Atamatu nga bulijjo omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine yavaayo n'agamba abantu bonna abazze bakolera jeno yoweritibwa bulwa Museveni nti byonna mu bikole naye kye muyina okumanya tibuhabulwa olumala okukozesa olwo nga kukasuka ebbali ng'ensi yonna emaze okukyawa. Ate kyaddaaki omukulu jeno Andrew Gutti omukulu eyatunye ennyo naddala ba supporters oba abawagizi ba Bobi Wine ate mwatu embeera ye yeyongedde okutabuka. Kigambibwa okuba nti omukulu ono yagenze nazirika era nabanga afudde kwe kusalawo omuddusa mu intensive care unit ate mwateko PROJOURN media tuba tuyingiddewo okusobola okubanga tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Video nagamba mwatu osoka nga gilikinga ate nojiwulira mpaka lweggwako olwo no commentinga endowooza yo. Essaawa zino banyingiddewo nga bulijjo ntumire ku bantu baffe abali wali e Dubai, abali e Qatar, abali e Jordan, Saudi Arabia, Oman, mbagamba mwali big nnyo, abali e Turkey, n'abali mu ggwanga erya Uganda, mwe bali kubanga ate ku mukutu kwe muli. Yes, kyaddaaki omukulu Jeno Andrew Gutti, omukulu ono fenna gwe tumanyinga omukulu oba muyite persecutor owa National Unity Platform supporters. Omukulu ono mwatu embeera gyalimu eyongedde okkaabya ab'enganda ze. Olw'ensonga nti kyatandika olunaku olw'okubiri omukulu ono kigambibwa okuba nti yavaayo ate nazirika n'agweri ekyaleetera abantu okwebuuza abafamire ye nga bagamba ate ki ekituuse ku jeno mu mbeera eyo mu kupapa okwo ne basalawo ne bamuddusa saidi za wali nnakasero ate mwatu ne jeno eri tumwine we yali era we yakutukira ne bamuddusa omukulu ono jeno Andrew Gutti nnakasero basobole okuba nga bagezaako okulwana nga bamujjanja basobola okubanga atereera naye essaawa zino wenjogerera embeera yatabukidde ddala ate ne bamuddusa mu kasenge kali ke bayita intensive care unit basobola okubanga ate bajjayo buli kyuma kye bayina basobola okubanga bataasa obulamu bwe. Naye okusinziira ku benganda ze bavuddeyo ne bagamba nti ebimu ku bistressinga jeno kwe kuba nti jeno ono bamuwummuza ng'ate yali teyeteeseteese kuwummula kubeera ng'ate ye mulamuzi wa court martial oba kooti ey'amagye era ebyo byonna abadde ne stress nnyingi ate ng'atamanyi ki kiddako olw'ensonga nti ye ng'omuntu abadde stranded. Ekintu kino ate mwatu kye kyaviiriddeko okubanga stress eno yeeyongera ku generali ono okusobola okuba nga ate bino byonna ebizibu bimutuukako era nga kigambibwa okuba nti omulimu gwe guno gwaweebwa omukulu amanyiddwa nga Lieutenant Robert Mugabe oba muyite Freeman gwe basobola okuba nga ate baguwa ate nga ye Andrew Gutti akyaliwo ate nga yali takisuubira nti basobola omuggyako omulimu. So yembeera omukulu jeno gyalimu naye nga ffe tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nagamba subscribing agwe atanaba then olikinga video onyige n'akakade osobole okuba ng'ate weekuumira ku mukutu.